بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جل يا بيسى يسى مدة سمينا نقدم السلام ثم بذا الله تبارك وتعالى subuze sezo kuberanga tu se mu ramallani eno sama Allah subhanahu wa ta'ala subuze se tusobola okuzimalako. Amin. Bangi abaaliwo mu emyaka oba omwaka oguwedde ng'olwaleero tebaliiwo. Allah subhanahu wa ta'ala bwali bwatuwangaziza ne tutambulako omwaka ogujja ne gutusangawo, bino tujja bisoma tujja kusoma ebikwata ku Ramadhani omwaka gwonna. Ekitabo tujja kisoma tujja kiva kumu mpaka tulikimalako omwaka gwonna biidhinillahi azza wa jalla. Lwaki nti tutera okusoma Ramadhani nga tuli mu Ramadhani, ebikwata ku Ramadhani nga tuli mu Ramadhani, ebita Ramadhani nga tuli mu Ramadhani? Wabula insha Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala bwali watwongezaayo ku buwangaazi omwaka ogujja biiznillahi azza wa jalla, tujja kusomanga Ramadhani omwaka gwonna nga tusoma ebi bituteekeddwa okukola mu Ramadhani. Mu birungi ebiri mu mwezi gwa Ramadhani nti buli kintu kyonna kyokola mu Ramadhani kikubisizibwamu mpaka ku lusanvu. Olwaleero omulimu gw'okola, buli mulimu gw'okola gukubisizibwamu mpaka ku lusanvu. Ate mu biseera byaffe ebirala ebitali bya Ramadhani, buli mulimu gw'okola gukubisibwamu mpaka ku kkumi. Kati Allah subhanahu wa ta'ala kyeyava agamba nti buli mulimu gwonna ogukolebwa omuntu, mulimu gwe illa sawm, okuggyako okusiiba, wa ana ajizu bihi, nze nsasula okusiiba. Bimaana nti okusiiba takukubisizaako ku lusanvu, wabula akugonnomolako empeera bigaire hisaabi. Abamanyi abamu bagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala kyava agamba nti illa sawmu ana ajizu bihi, kyokuggyako okusiiba nze nsasula okusiiba. Agamba nti omuddu bwalijja n'abamubanja nga bamubanja
bajja ku Allah ajja kukwata ku buli mulimu gonna gwe wakola asasula abaddu abakubanja illa sawm okujjako kyagenda okukusigalizaawo okusiiba kwo okusiiba n'olwekyo okusiiba gwe mulimo oguyinza okusigalawo nga tegukwatibwako mu birungi by'omwezi gwa Ramadhani okusoma Quran okusoma Quran okwongeza ku supiidi gye tubadde tusomerako bw'oba badde osoma jjuzu n'oyongerako n'osoma ejjuzu bbiri bw'oba badde osoma jjuzu bbiri buli lunaku n'oyongerako n'osoma ejjuzu ssatu bimaana okubeera nti olinawo enjawulo okusinga kubulijjo bw'obadde okola Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti inna allatheena yatluuna alkitaaba Allah abo abasoma ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala wa aqaamu ssalaata tebakoma mu kukisoma kyokka wabula wa aqaamu ssalaata nebayimirizaawo n'okusaala ne babeera nga basaala esswala ezabalalikibwako wa anfaqu mima razaknakum ne bawaayo mwebyo Allah subhanahu wa ta'ala byeyabagabirira okuwaayo Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti al-akhilla'u thalatha abayitibwa ab'omukwano abannamaddala bali basatu n'agamba fa amma khalilun ab'omukwano abasooka babeera naawe okutuusa lwotuuka inda baba almalik tuusa lwotuuka ku mulyango gwa kabaka bimaana inda alkabr bw'otuuka ku kabuli teriiyo wa mukwano yenna asobola kugamba nti nze kankole ki kaŋŋende naawe teriiyo n'omu kati nabbi sallallahu alayhi wa sallam kyagamba nti fa amma halilun omukwano asooka ye akwegaanira wano inda babul malik mu kiseera lwe baba bakutwala mu ntaana wano waggulu ku ntaana waakoma tewali wa mukwano agenda na wa mukwano gwe mu ntaana ne bw'oba obadde omwagala nnyo ne bw'oba obadde okola otya teri agenda naawe ekyo ye khaliiru asooka khaliiru owookubiri ye khaliiru emirimu gyo emirungi amaluhu assaalihu oba amaluhu attaalihu emirimu gyo bwe giba mirungi falhamdulillah bwe giba mibi falhamdulillah emirimu gyo gye gigenda okubeera naawe omukwano asooka akoma wano ku ntaana omukwano owookubiri akoma awo bwe baba omukwano owookubiri gy'emirimu gyo nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'agamba omukwano ogwokusatu nti waalaikum salaam omukwano ogwokusatu almaalu
sente zo zowayo sente zo zowayo mukubali Allah subhanahu wa ta'ala zowayo mukuyamba abantu zowayo mukuyamba zowayo zowayo Nabi sallallahu alayhi wa sallam nagamba nti sente zo zikugamba omazo kwawukana n'abaana abamukwana ababadde bakuwaga sente zo zikugamba nti ana maaluka nze sente zo tumaze okuteekayo wansi osigaza ab'emikwano babiri osigaza emirimu gye emirungi oba emirimu gye emibi ekyokusatu kyosigaza ye sente zo abo ab'omukwana abo bagenda kutambula naawe olugendo lwonna olusigadde sente zo zowaayo Nabi sallallahu alayhi wa sallam n'agamba nti sente zikugamba zikweyolekedde zijja mu maaso go nezikugamba nti ana maaluka nze sente zo laka ma anfakta kati kyewawangayo yenze wano bolaba wama amsakta ekyo kyewagaana okuwaayo falaisa laka tekirina olwaleero kyewawangayo kyekyo kyolaba olwaleero ekyo kyewagaana okuwaayo falaisa laka nezongerako nezikugamba nti wa ana ma'aka era ngenda kubeera naawe wonna wonoogenda sente zo Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti yaqulu al-abdu omuntu agamba mali yange sente zange nagamba nti walaisa laka min malika illa min thalath toyina kiyitibwa sente zo okujjako emaali za mirundi esatu nagamba sallallahu alayhi wa sallama tezoguzeemu ekintu n'okirya n'okifuluma bulungi ezo sente zo ezokubiri n'agamba nti zoguzeemu olugoye n'olwambala nerukutuka n'olutunga wano n'olutunga okutuusa lwogati aa olugoye luno terukyasaana ezo ziba zifuuse sente zo eyokusatu ezo ma anfakta fi sabilillah ezo z'okwata n'owaayo mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala ezo ziba sente zo era Abubakar radiyallahu anhu mu khutuba ye eyasembayo alyoka ave mu bulamu buno bwensi yagamba nti sente z'omuntu tezibeeramu mugaso nga tazikwata kuwaayo fi sabilillah sente zo tezibaamu mugaso nga tozikwata kuwaayo fi sabilillah nagamba nti era la khaira fi l'umur teri buwangaazi bulungi obuwangaazi tebubeeramu kalungi obutaliimu kulafuubana mu kkubo lya Allah subhanahu wata'ala n'olwekyo sente zo buli lwolabanga ng'olina pawundi gy'okutte n'owaayo waliwo omulanga n'okwata n'owaayo omanya nti odipozitinga ku akawunti yo etagenda kukulyazaamaanyazibwako wadde esumuuni n'olwekyo mu mirimu egisinga obulungi mu mwezi gwa Ramadan okusiibulula abasiibi Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti omuntu bw'asiibulula eyasiibye afuna empeera ng'ezo eyasiibye
wadenga toke endezeza kumpera zuri ya siri tola Allah subhanahu wa ta'ala tumgaga mwitirifu kwa kuwa empere zenkana kana nga eze ya siri nga te olie ya siri take endeze duwako kumpera ze mbiruji vetufuna mwezi kwa Ramadhani okusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala okufumanga bosobola okulaba nga tusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala inna alladhina yatluna alkitaba Allahi wa aqamu salah mazima abo abasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala nebayimirizawo nokusala wa anfaqu mimma razaqnahum nebawayo nekwebyo byenabawa sirra abawayo mukyama inzo kubera binaka project ko kokola ko biidhinillanga Allah yakakugondeza ekyo kyekyama kwa alaniyatan obanga owayo mu lwatu waliwo omulango gukubiddwa noberanga owaddeyo paundi kikumi alaniya ye lwatu kati eyo omuntu awayo bwatyo asome kitabu kya Allah subhanahu wa ta'ala nawayo n'okuwayo nasala nawayo mukyamane mu lwatu Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti yarujuna tijaratan lan tabura baba basubudde obusubuzi obutagenda kubafiriza magoba baba basubira gobaine subi nga obusubuzi bwabwe bwebasubudde lantabura tebugenda kubafiriza ekyokubiri mu kusoma Quran okusooka okusoma Quran n'okubeera nga ogiwuliriza ekyokubiri okubeera nti osoma Quran tilawatan lafziyan ng'osoma gamba ng'osoma okusoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin okusoma okusinga obulungi nga nabi sallallahu alayhi wa sallam bwe yagamba hadithi ya Uthman bin Affan radiyallahu anhu nti khairukum asinga obulungi mumwe man ta'allama alquran yoyo ayiga qurani wa 'allamahu nabiranga tekoma kuye wabula ajongera yo maso nabiranga ajigiriza Mama wa fi Aisha radiyallahu anha ya gamba Nabi sallallahu alayhi wasallam ya gamba ndi almahiru bil Qur'an omuntu yenna omukenkufu mukusoma Qur'an bimaana nga asoma ku supidi wamunokuwawo amateeka gayo buli kugamba nga buli ki buli wamu awayo awa kugamba buli kitasoma ki wa haki yacho yaitiwa mahir agenda kubera masafa safarat alkiram albarara agenda kubera ne safara malaika abibitiwa abatukuvu alaykum assalam wa rahmatullah walladhi yaqra'u qur'ana no yasma qur'an wa yatamatta'u fi ويتعتع فيه نابيرانغا اكسوما كوي تكولينغا كولي ياسوسي اويجي سامبي جيسي اجوزا جمالاكو اواز بيلي اغامبا وهو على شك له اجران اجسوما بواسو
ngalimu kugamba afuna obuzito mukusoma kwe tayanguirwa Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti lahu ajirani omuntu oyo afuna empeera bbiri. Era Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yatugamba nti mathalul mu'min ekifaananyi ky'omukkiriza alladhi yaqra'u al-Qur'an oyo asoma Qur'an mathalu al-utruja mukiriza asoma Qur'an afanana nga utruja. Utruja kibala kirungi okulabika kwakyo kulungi kirabika bulungi n'akawoowo kaakyo kalungi ate nga n'okuwooma kikola kye omulundi ogwayita nabakubira ekifaananyi nti nga onoogamba fene kubanga ojja kunoonya otruja oyinza obutamulaba kati nga omuntu wana bw'owulira akawoowo ka fene weegomba bwegombye okumulyako kati ate ogenda okumulyako ate ddala nga muwoomu kati bw'ati omukkiriza ky'ekifaananyi Nabbi sallallahu alayhi wa sallam kye yakubira omukkiriza nti omukkiriza afaanana nga fene akawoowo ke kalungi ate ne bw'oba omuliddeko era aba muwoomu era n'agamba wa mathalul mu'min ekifaananyi ky'omukkiriza alladhi la yaqra'u al-Qur'an oyo atasoma Qur'an mukkiriza asaala asiiba asiiba sunna naye tasoma Qur'an Nabi sallallahu alayhi wa sallam agamba kamathali tamr mukkiriza oyo abeera nga ekifaananyi kye alinga bw'olaba entende entende tenyuma kulaba sinungi nnyo kugamba tewa nnyo appetite ya kulaba tekugamba tekusikiriza kulaba naye ate nga la riha laha entende teyina lusu teyina kawoowo wataamuha kuluwo ate ng'okuwooma kwayo gamba bw'oba ogiridde ewoomera ddala kati kyekifaananyi ky'omukkiriza asoma Qur'an n'omukkiriza asoma Qur'an asoma Qur'an afaanana nga oyo afaanana nga ekibala ekirina akawoowo akalungi nakyo kyennyini kirabika bulungi nga n'okuwooma kwakyo nga nakyo kulungi ate omukkiriza atasoma Qur'an afaanana nga entende entende la riha laha teyina kawoowo wabula ate tewana appetite ya kugamba tekuwa tekusikiriza kulaba ate okuwooma kwayo kati bw'atyo omukkiriza atasoma Qur'an bw'atyo bw'afaanana. Hadithi endala hadithi gyetumaze eri mu sahihi al-Bukhari 1527 hadithi ya eri mu Bukhari mu kitabu tafsiri 1937 yasoose 1527.
ya Uthman. Hadithi ndala ekwata kusoma Qur'an. Anabi Umama radiyallahu anhu, annabi sallallahu alayhi wa sallam qala, nabi sallallahu alayhi wa sallam ya gamba, ikra'ul qur'ana, musomenga qur'ani, fa innahu mazima qur'ani yaati yawma al-qiyamati, ejaku jaku nafuwa qiyama shafi'a li ashabihi. Nga baso manga Qur'ani, nga Qur'ani egenda kubeera nga imuwolereza wayo wago, imuwolereza wawe Qur'ani nga imuwolereza wawe. Era Nabi sallallahu alayhi wa sallam n'agamba nti hadithi ya Uqbatu bin Amir radiyallahu anhu ngalija ku Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya gamba, afala yagudu ahadukum, omu mumwe tagenda kumacha, ila al masjid, nagenda kumzikiti, fayataallama, naiga butia buyalisomi Qur'an, buasoma Qur'an, fayataallama, neye higiriza kusoma Qur'an, au fayakra'u, oba nasoma yo mu muzikiti ayataini, nayigayo okusoma aya bbiri, oba nasoma yo aya bbiri min kitabillah, okuva mu kitabu kya Allah subhanahu wa ta'ala, agamba nti khairul lahu, kyekisinga obulungi, kyekimusingira obulungi min naqataini, bw'ogenda masjid n'oyigayo aya bbiri okuzisoma, bujja bw'ozisoma n'okuzitereeza n'oyigayo aya bbiri, kye kirungi ku ggwe okusinga naqataini, engamiya bbiri. Naqa mu Bawarabu gamba kya bugagga eky'ebbeeyi, nga oli bwanagamba nti pick up bbiri, kirungi gy'oli okusinga okuwa pick up bbiri, ogera n'oyigayo aya bbiri, n'oyiga butya bw'ozitereeza, butya bw'ozisoma, kirungi gy'oli okusinga okuwa pick up z'emmotoka bbiri, naqataini, na engamiya bbiri. Kati engamiya ebeera yeetikka emigugu, esobola okwetikka emigugu egijja ku pick up akatono, ate esobola ogiggyamu n'amata, osobola n'okubeera nga ogirya ennyama. Kati erina emigaso mingi. N'agamba alayhi salatu wassalamu nti wasalaasu, okuyigayo aya ssatu khairu min thalaasi, kyekisinga obulungi okusinga engamiya ssatu. Wa arubau, n'okuyigayo aya nnya khairun, kyekisinga obulungi min arubai, okusinga okufuna engamiya nnya. Wa min adadi hinna min al ibidi, n'okugendera ddala waggulu gamba gy'okomogenda nga oyiga okusoma Qur'ani n'empeera z'ofuna ennyingi. Hadithi eri mu kitabu kya Muslim, mu kitabu ekiyitibwa ekya Salatul Musafir, eriko ku namba 8:3. Fi sahihi Muslim aidan, era hadithi ndala ng'eva mu sahih Muslim,
ngeen wax ko Abu Hurayra radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alayhi wa sallam nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba timajtama'a qawm abantu tibakungana mu nyumba yonna fi baytin mubuyutin min buyutillah mu nyumba nga mu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala yatiluna kitaballah nga bayigiriza ekitabu kya Allah subhanahu wa ta'ala weyatadarasunahu era nga bakisoma wakati waabwe ono naasoma ono naawuliriza ono naamukwata ensobi naakugolola yatadarasuna bainahum illa nazalat alayhim assakina wabula abantu abo batekebwako obutebenkevu wagashiyatuhum rahma ne bafuna n'okusaasirwa okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala wahafatuhum almalaika bamalaika ne basaraundinga ekitundu ekyo n'ebiwawatiro byabwe nga basibyewo wadhakarahumullahu fihim fiman indahu era Allah subhanahu wa ta'ala naayogera ku bantu abo ng'aboogererako wali ku bamalayika abo abali owali Allah subhanahu wa ta'ala owali okumpi ne Allah subhanahu wa ta'ala ekisooka abantu bwe bakuŋŋaana nga bwe tukuŋŋaanye wano okuyigiriza Qur'an okuyigiriza amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala atuwa ebintu bina ekisooka asakina obutebenkevu francoite gamba mufuna obutebenkevu mu mitima ekyokubiri wagashiyatuhum almalaika gashiyatuhum rahma Allah abasako okusasira kwe ekyokusatu wahafatuhum almalaika ekifo ekyo kisaraundingibwa bamalaika na hadithi endala nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti waliwo bamalaika ababeera nga batambula nga bagenda banoonya eddalasa weziri kati bwe balaba ewali eddalasa bayita bannaabwe abalala nti halumma mujje wano mazima ekigendererwa kyammwe kye munoonya kiri wano kati abo nane bakuŋŋaanira awo owabeera eddalasa eya Qur'an saba Allah subhanahu wa ta'ala naffe atuteekemu awo ekirala gy'abantu abo Allah subhanahu wa ta'ala abasaasira abasaasira abassaako okusaasira kwe kati bamalayika bano bwe bavaawo mu hadithi endala bamalayika bano bwe bava wano owabadde eddalasa baddayo ne bagenda ba reporting eri Allah subhanahu wa ta'ala twasanze mu kitundu bwe kiti ku ssaawa bwe ziti twasanzewo eddalasa nga beeyigiriza obusiraamu nga bayigiriza Qur'an kakati n'abagamba nti mukakase mazima ddala abantu abo mbasonyiye bamalayika bano ne bagamba ya rabbi tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ateekemu abo basonyiye agamba ya rabbi mwabadde mu fulaana gundi yabaddewo naye teyazze kusoma darasa hey. Allah ababuuza ekigendererwa kyabadde ki nti yabadde ayina haja zendala nagamba shadu mukakase wa inni kad ghafartu laha wabalaha naye mukoze ki musonyi n'olwekyo okweyigiriza Qur'an toviiramu awo n'akatono buli lw'ogamba nti otandisa okweyigiriza Qur'an empeera nyingi z'ofuna buli harufu nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti okusoma Qur'an bw'ogamba nti alif lam mim nagamba nti buli harufu empeera kumi nagamba sigamba nti
alif lam mim harf wala alif harf lam harf ne mim harf kati bosoma ejuzu bosoma olupapula lomu ofuna ebeera ezanyukuta eziri ku page eyo gyosomye. Bosoma page bbiri ofuna empeera za page bbiri. Bosoma page satu ofuna empeera ezenyukuta eziri ku page esatu. Bosoma ejuzu ofuna empeera ez'omuntu asomye eki ejuzu. Kyalibadde kirungi buli musiraamu yenna biidhinillahi azza wa jalla n'ogenda okumalako Ramadhan ng'okuŋŋaanyiza ku mpeera ez'e Qur'an ennamba. Bw'oba osobola okusoma eyokubiri noye n'ogiyingira n'ogiyingirawo, bw'oba osobodde ogimalako kisoboka n'ogimalako kiba kijja kukolera bulungi. Sheikh Musa Jibuliru yatugamba nti yabala empeera ziri mu Qur'an yonna omuntu zaafuna nga ziri mu millions 36 zoofuna, millions 36 ez'empeera z'okoze ki zoofunye ng'osomye Qur'an okuva ku Al-Fatiha mpaka ku Nas. N'olwekyo mwezi gwa Ramadhan empeera zaago nnyingi, please kubanga w'osobola okulaba nti atleast buli lunaku omalako ejjuzu. Bw'oba tosobodde kumalako ejjuzu, atleast osobola soma ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kyaba akusobozesezza. Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba inna hadha al-Qur'an adesna yo eva ku Abu Huraira eva na yo ku Abdullah ibn Mas'ud eri ya man kara harufa fi kitabillah falahu bihi hasana والحسن بأشد أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف أيوه إبوك عبد الله بن مسعود رضي الله عنه غير مكتاب الترمذي الترمذي ديث اندالة غانا إبوك عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يا غامبا nti inna hadha al-Qur'an Nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti Qur'an eno ma'adubatun kijulo ma adubatullahi kijulo kya Allah subhanahu wa ta'ala kiyatuwa natugamba faqbalu ma adubatahu mastata'tum mutwale mukirize mukirize ekijulo kya Allah subhanahu wa ta'ala kyabawadde ng'obusobozi bwammwe bwusobola. Gamba mukirize ekijulo kya Allah subhanahu wa ta'ala kyeyabawa, kugamba mukitwale nga obusobozi bwemusobola. Singa masalan tuyitiddwa ku kijulo mugenda kusibulukira wano masala, singa jatayisa tugamba nti mugenda kusibulukira ewange anti Amina mugenda kusibulukira ewange nitusibuluka fenna ate n'atusibirira aba kugamba nimumala okulya emmere n'abasibirira
kutaka buli omatu ale buli kyayagala mu buli emmere kamba buli oma asobola okutwala okusinziira ku buki ku busobozi bwe kati Nabi sallallahu alayhi wa sallam kyatugamba nti kijulo kya Allah subhanahu wa ta'ala tiyatuwa faqbalu ma'adubatahu ekijulo kya Allah subhanahu wa ta'ala mukirisivinge okusinziira ku buli omu obuki obusobozi bwe inna hadha alquran hablullah almatin mazima dala qur'an eno gwe mugwa gwa Allah subhanahu wa ta'ala omunywevu omuntu enagwe kuwatako tasobola kubeera nga asuubirayo okuzikirira era nagamba nti era qur'an eno nurun mubin kyekitangaala kya Allah subhanahu wa ta'ala ekyolwatu ate wa shifa annafi'u kwe kuwonya okw'omugaso shifa'u annafi'u era Qur'an ewonya kwe kuwonya okw'omugaso eri omuntu yenna ayagala okuwona nagamba nti ismatu liman tamassaka bihi wa najatu liman tabahu era ismatun kwe kunywera kw'omuntu yenna aba yagyekutteko era wanajatun liman tabahu era kwe kuwona kwa omuntu yenna eyekwata ku Qur'an awona yenna oyina aba yekutte ku Qur'an la yazigu fayustatabu omuntu yenna ayekutte ku Qur'an tasobola kuvula wala yaawaju fayukawim era omuntu ayekutte ku Qur'an tasobola kugongobala nti atereezebwe nedda omuntu ayekutte ku Qur'an abeera jamba ali sawa sawa wala tankidhu ajaibahu ateera Qur'an bw'oba ogisomye n'osoma amakulu ga Qur'an n'osoma otegeere Qur'an la yankadhi ajaibahu tesobola kumalayo ebyewuunyisa mu Qur'an tosobola kubeera nga obimalayo wala yahluku min kasrati ataraddud ate era omuntu asoma Qur'an tanenyezebwa kulw'okuddiŋŋana kukwaddiŋŋanya ekigambo asobola okukikola ki okukitereeza nagamba nti utluuhu musomenga Qur'ani fa inna allaha yaajurukum ala tilawatihi kulla harufin mazima Allah subhanahu wa ta'ala asasula omuntu kusoma kwe Qur'ani buli harufu gy'asomye ashara hasanatin nga agisoma amuwaamu ashara ekumi ebirungi kumi amma inni nagamba nti naye sitegeeza amma inni la aqulu sigamba nti alif lam mim haruf sigamba nti alif lam mim haruf walakin alif haruf walam haruf wa mim haruf rawahu al hakimi eyo yayogerwa al hakim عن ابن عباس رضي الله عنهما عن ابي هريره رضي الله عنه ابي هريره يا غامبا انت ان البيت الذي لا تقرا فيه سوره البقره ان البيت الذي تقرا فيه سوره البقره ennyumba esomerwamu suratul bakara la yadukhuluhu shaitani shaitani tegiyingira ogwo mugaso okugoba ennyumba okugoba mu nyumba ye shaitani someranamu suratul bakara nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti ikra'u az-zahrawaini
al-Baqarata wa al-Imran. Musome ebimuli ebibiri ebya Qur'an nagaba nti musomenga surat al-Baqara ne surati al-Imran nagamba fa innahuma ya'tiyani yawm al-qiyama nti awa fa innahuma mazima zozo mbiri esura ezozo mbiri al-Baqara na al-Imran ya'tiyani yawm al-qiyama ka'annahuma ghamamatani au ghayayatani au ka'annahuma firkani min at-tayri as-sawwafa Pegamba alayhi salatu wa salam nti surat al-Baqara ne al-Imran zijja kujja zombi kulunaku lw'enkomerero ka'annahuma ghamamatani nga ziringa bw'olaba ebire ebitambula nga bibikkirira nnyini byo kugamba nga bw'olaba ebire nga bitambula biva eno bidda eno naye wali yawmal qiyama bigenda kubeera nga bibikkirira kugamba bibikkiridde nnyini byo abadde asoma essuula ezo zombi awo gayayatani oba nga biri eno bweziti mu mabbali ne waggulu awo kaannahuma firakani min at-tayri oba nga ziringa ebinyonyi sawwafa nga ziringa ebinyonyi asawwafa olwo ebinyonyi ku makya ebitambula nga biri kugamba nga bingi nnyo bigera ne bitambula ne bidda eno bitambula ne bidda eno webiti kati ebyo ebiyitibwa asawwafa nagamba nti tuhajani an ashabihima essuula zino zigenda kuwaayo obweyamo bwazo eri Allah subhanahu wa ta'ala nga zisaba ziwolereze ono abadde asoma essuula ezo zombiriri nagamba nti ikra'u suratul baqara musomenga suratul baqara fa inna ahaduha musomenga suratul baqara fa inna ahaduha fati point indala mazima okwata suratul baqara nojikwata nojiteeka mu mutwe gwo watarakaha fa inna ahadaha baraka okwata suratul baqara ofuna baraka watarakaha hasara okujikwata nojireka ofuna okufiirwa okufiirwa wala yastati'iha al-baqala nagamba nti neddogo terisobola ku penetratinga suratul baqara oba abalogo tebasobola kukolaki kuyita ku surati al-baqara ebyo byetujjaokukomako ku Qur'ani wabula mbadde nyina ebirala byenjagala okwogerako ku muntu abatasiiba abakakata abakaluubirirwa okusiiba Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun tu'am miskin naba bakulu abakaluubirirwa okusiiba baina kuliisa miskin kakati abakaluubirirwa ne bajja mu ngeri nga ssatu oba nnya oba ttaano abantu abakaluubirirwa okusiiba
ngabaswa teraddala mubantu abakalubirirwa okusiiba Allah subhanahu wa ta'ala byayogerako tegali mukigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala ekigamba nti omani kana mariba oyenna abeera nga mulwadde au ala safar obanga ali ku lugendo faiddatun min ayyamin ukhra aliwe ennaku ezo ngaziriwa munnaku endala bubanga obadde mulwadde nosiibulukuka obanga obadde ku lugendo nosiibulukuka Allah subhanahu wa ta'ala yakuwa ruhsa olwobwebange nti siibulukuka oliwe munnaku endala Allah subhanahu wa ta'ala natugamba nti yuridu Allah bikum yusra Allah subhanahu wa ta'ala abaagaliza bwangu wala yuridu bikum usra ate tabaagaliza bukaluubirivu na yebiseera ebisinga obungi tugenda ne twesanga ngaffe twekaluubiriza ne tuva ku ekyo ekigongo Allah subhanahu wa ta'ala kyatwagaliza ne tubeera nga tugenda okutambaala ebintu ebirala n'olwekyo Allah subhanahu wa ta'ala tugamba nti man kana mariba oyina abeera nga mulwadde au ala safari oba ngaali ku lugendo faiddatu min ayyamin ukhra kirungi asiibulukuke ennaku zino aziriwe mu nnaku endala ennaku zino zaalidde aziriwe mu nnaku endala natugamba nti yuridu llahu bikum yusra Allah subhanahu wa ta'ala abaagaliza bwangu wala yuridu bikum lusra era tatwagaliza bukaluubirivu fi sahihain hadithi nga yajja mu sahihi ebbiri eya Buhari ne sahih Muslim nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti hadithi nga yava ku Anas bin Malik radiyallahu anhu yagamba nti kunna nusafiru twatambulanga ne nabi sallallahu alayhi wa sallama falam yaibu aswaimu ala almuftari teyanenyanga basahaba basibulukanga nga bali mu lugendo naye nga tanenya nabi sallallahu alayhi wa sallama tagamba nti lwaki mwe musiibulukuse kugamba teyanenyanga kubasiibulukuse kwabo ababanga basiibi gamba teyanenyanga muntu kugamba yasalangawo n'asiibulukuka nga amuleka n'okusiibuluka kwe ate yasalangawo n'asiiba nga naye amuleka n'okusiiba kwe eri mu Buhari eri 19 mwana mu musanvu ate Muslim eri mu 10 mu 18. Fi sahih Muslim era hadithi endala ng'eva ku mustawa cha Imam Muslim nga ejjibwa ku Abi Sa'idi al-Khudri radiyallahu anhu qala nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti anna man wajada quwwa fasaba fa inna dhalika hasan ayna aina amanyi nasiba abafunye obulungi ويرون أن من وجد ضعف فافطر فإن ذلك حسن إلى ويافني مبنف نفو كسيب مرغيل نابرانغ تسيبي إلى غنائي أكوزي برونجي ولو تشبوزو وينيو إنكوزينو nga kiva mu mwe bamama
nti abasiiba singa abadde n'olubuto oba ayonsa akola atya. Kati singa omukyala abadde n'olubuto n'atya okubeera nga okusiiba kuno kujja kusa omwana gwalina omukyala oyo asiibuluka. Singa atiiririra omwana gwalina okubeera nga ajja kufuna obuzibu, omukyala oyo asiibulukuka. Era bwe kityo n'ayonsa, singa atiiririra omwana gw'ayonsa okubeera nga ajja kufuna obuzibu, tajja kufuna bulungi mabeere olw'okuba mama yasiirye, oyo naye asiibulukuka n'aliisa. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, Anas ono bin Malik yagamba nti bamwogerako nga rajulu min bani Abdullahi bin Kaabi qala agharat alaina khairu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, twazindibwa abakozi ba operations za nabbi sallallahu alaihi wasallama. Kakati agamba nti faataituhu, nendeetewa waali wahuwa yatagadda ng'ali mu kulya. Kasi nabbi sallallahu alaihi wasallama n'amugamba udun fakul, jangu tulie mu Luganda, obasembera tulie, jangu tulie. Ono agamba Anas nti kultu, neŋŋamba nti inni swaim, nasiibye. Qala, n'agamba alaihi salatu wassalam, ijlis, tula wansi, uhadithuka aniswaum au swaim, tula wansi nkubuulire ku kusiiba oba abasiibi. Kati kyava mugamba nti inna allaha azza wa jalla, Allah azza wa jalla wadaa anil muslim wadaa. Enadisi mujetegereze nnyo kubanga mwe mugenda okubibuuza ate era mwe bajja okubuuza. Agamba ti ijlis, tula wansi, uhadithuka nkubuulire, aniswaumi kukusiiba, au swaimi oba kubasiibi. Kyava agamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam kyava agamba nti inna allaha azza wa jalla, mazima Allah azza wa jalla wadaa anil musafiri yajja, wadaa yajja kumutambuze. Ekigambo wadaa mu Luwarabu kigambo ekikozesa emirundi ebiri. Singa oli agamba nti wadaa ala twawila, mba ntaddeko kuki? Ate bw'ogamba nti wadaa anitwawila, bakoze ki? Kitegerekese. Yagamba nti wadaa anil musafir yajja, nabbi sallallahu alaihi wasallam atutegeeza nti Allah subhanahu wa ta'ala yajja kumutambuze, yamujjako obuzito, omutambuze. Olugendo lwonna ebiseera bisinga obungi okutambula kuba kutawaana,
kuba kubona abona terutera kugaba ebisere ebimu tebitambula nga bobo bibaze ngotambula kyobolaba nga Allah subhanahu wa ta'ala omutambuze yamukendeerezaako wabwa aril musafir yajja kumutambuze shatura sala hafu yaje yeswala omutambuze bwaba atambudde Allah subhanahu wa ta'ala yamukendeerezaako aleme kusaala ngala akanya asalengera kameka kyagamba nti yamugjako shatura sala hafu yaje yeswala wa alil musafir era yajja kumutambuze wal hamil wal murdi'i yajja kumutambuze ne kwayo koyo omukyala ali olubuto noyo omukyala ayonsa aswaum yamujja koki okusiiba au siyam kati ona kati hadithi koma kati sahabi agamba nti wallahi lakad qala huma rasulullah sallallahu alaihi wasallam naira Allah omubaka wa Allah subhanahu wa ta'ala ebigambe byenjogeddi yakolaki ebyogera kilahuma byonna omulundi gumu nti yajja kumutambuze okusiiba okusiiba n'omutambuze n'oyo omukyala ali olubuto n'omukyala ayonsa byonna omulundi gumu yabyogera ayinza okuba nga yabyogera omulundi gumu au ahaduhuma buli kimu ng'akikoze eki ng'akyawudde nti Allah subhanahu wa ta'ala yajja kumutambuze okusaala eswala era kenya namukendeerezaako asaale ng'era kameka kakabbiri kati agamba nti oba byonna yabyogerwa ki omulundi gumu kati eyo ya hadithi abamanyi abasinga obungi yeyogera ku mukyalo w'olubuto n'owaani n'ayonsa kati abamu abamanyi bagijjamu nga bagamba nti omuntu ow'olubuto wal murdi'i n'ayonsa tufutirani wa takdiyani abamanyi abamu bagamba nti ow'olubuto asibulukuka era nakolaki nakolaki naliwa abamenya abamu bagamba nti omuntu omukyalo w'olubuto n'oyo ayonsa aliisa asiwulukuka naye watakdiyani bombi baliisa bombi basiwulukuka ne baliisa ne baliwa watakdiyani watuti emaani abamenya abamu bagamba nti omukyalo w'olubuto n'ayonsa bombi basiibulukuka ne baliwa ku nkomerero n'okuliisa ne bakola ki ne baliisa wabihi yakulu asufiyani sufiyani athori bwatyo bwagamba wa maliki ne maliki wa shafii ne shafii wa ahmadu ne imamu ahmad wakala baduhum abamu bagamba abamanyi abalala bagamba nti omukyala
bano bombi omukyalo w'olubuto n'omukyalo ayonsa tufitirani basi bulukuka watutu emani ne bakola ki ne baliisa bombiriri wala yakuyani era tebayina kuliwa ekyo kyekisinga okubeera ekituufu ekyo kyekituufu ku ndaba eri endala nkitegedde kati Ibn Abbas radiyallahu anhu yagamba nti radiyallahu anhuma hamsatu lahum fitiru fi shahar ramadhan abantu batanu basi bulukuka mwezi wa ramadhan kati nagamba nti asoka almariyu muntu omulwadde ulwadde kibwalwadde kasabira mulwadde abajja kusibulukuka bwaba ayagadde aliwe bwe buba obulwadde nga buwona bweba obulwadde nga tebuwona abajja kusibulukuka aliise walaisa lahu alqada taina taliwa wabula aliisa owokubiri mu bantu abataano abali abasibuluka mwezi gwa ramadhan al musafir omuntu omutambuze asibulukuka bw'amalako olugendo lwe n'aliwa ennaku endala owokusatu mu bantu abasibuluka omwezi gwa ramadhan walhamilu omukyala ali olubuto asibulukuka naye aliisa naye taliwa walmuridhu n'omukyala ayonsa asiiba no ayonsa asibulukuka asibulukuka naliisa talina kuliwa walkabiru n'omuntu omukadde n'omuzeeyi ali gamba obuzeeyi bwe nga butandikidde ddala okubeera nga omunafuya naye bw'abeera muzeeyi ng'akyayina amaanyi akyasobola okwekolera by'ayagala ng'okusiba tekujja ku kumumenyaamenya aba asiibulukuka manya asiiba aba asobodde okusiiba kati Ibn Abbas yagamba nti abo bonna alayhim fidya balina okuliwa balina okuliisa wala qada alayhim balina okuliisa naye nga tebagenda kukola ki kuliwa kusiiba kwabwe sembeyo hadisi zino bbiri kirabika nga abakooye hadisi zino bbiri emu eva ku ani nafii nafii mutabani wa ibuni umar radiallahu anhuma oba radiallahu anhum anna ibuni umar nafii yali muweereza si mutabani yali muweereza wa ibuni umar gamba nti ibuni umaru su'ila an almar'atu alhamili idha hafati ala waladiha faqala ibuni umar yabuuzibwa nti mukyala alina olubuto naye atiiririra omwana we okubeera ng'ayinza okufuna obuzibu singa anaasiiba faqala tufutiru watuti'imu makana kulli yawmi miskina muddan min khimta omukyala
asibulukuke aliise mu buli lunaku muddu. Muddu kye kikopo like nga half kilo kyapimirako buli lunaku aliise muddu ng'aliisa miskini. Miskina ye muntu gamba atasobola kwemalira mbeera ze. Kati naye wala takbi takola ki taliwa aliise takola ki taliwa. Ibn Abbas wa Ibn Umar qala kumbiza agama nti alhamiru omchalo olubuto wal murdhi'u no omchalo ayonsa tuftira bombi basibulukuka wala takbiya bombi tebakola ki tebaliwa wabula baliisa buliisa baliisa buki baliisa buliisa. Era Nafi agamba kozi Nafi yani mwereza wa Ibn Umar yagamba nti kanat binti li Ibn Umar muwala wa Ibn Umar yali aliwa mufumbo eryo musajja omukuraishi wakanat hamilan yali mchalo nga aina olubuto fa aswabaha atash akwas naafuna enyonta fi ramadhan fa amaraha Ibn Umar radiyallahu anhu an tuftira wa tutima ala kulli yawmin miskina. Naamulagira Ibn Umar radiyallahu anhu aliise asibulukuke aliise buli lunaku nga aliisaamu ki miskina. Mpozi Ibn Abbas yagamba ngagamba li ummi waladi lahu mama w'omwana we nga alina olubuto nti alhubli walmarudhi omuntu alina olubuto nayonsa min alladhina la yutiquna siyam balimu abo abatasobola abakaluubirirwa okusiiba Allah subhanahu wa ta'ala beyagamba nti babeerenga basiibulukuka baliwe manya basiibulukuke baliise nga buli lunaku baliisa miskini. Subiranga kitegeerekese bulungi okugira nga waliwo akiinamu otherwise wa adawai kiyo shiraba nga kikalu asenga Allah subhanahu wa ta'ala yatugambye nti ayuridu Allah bikum yusra usr Allah tabagaliza yuridu Allah bikum yusra wala yuridu bikum usra Allah abagaliza ki abagaliza bwamu naye waliwo abamaseeka bempulira ennaku zino nga basomesa nga bagamba nti omukyalo w'olubuto ayina okukola ki ayina bw'aba alidde ayina okuliwa ate ayina n'okuliisa gamba abanga ali ku punishment naye ng'ate Allah subhanahu wa ta'ala si bw'atyo bw'akola sikugamba Allah yatugamba nti tiyatwagaliza tiyatuteera mu ddiini yaffe bukaluubirivu obwo buba bwangu obwa bukaluubirivu kubanga omukyalo omugambye nti abadde n'olubuto myezi mwenda n'omugamba aliise asibulukuke aliwe ate aliise kati omwana alina okumuyonsa emyaka ebiri omwana agera kumuyonsa emyaka emeka kati ayinza okubanga akyayonsa omwana emyaka ebiri n'afuna olubuto olulala kati agenda kusiiba ddi okiraba nti tekimakinga sense
atenga Allah subhanahu wa ta'ala atugambe nti Allah subhanahu wa ta'ala abagaliza bulijjo bwangu. Era Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti Allah tabaraka wa ta'ala yabawa olukusa enkusa asima nnyo omuntu amugondera mu lukusa lwakoze ekyo lwamuwadde okusinga amukikola ki amujemera muki mukwagala omugondera kitegeera kati mathala singa omukyala bakugamba nti hey, walianga wei nolo kutu hey, kato ino kwasibu luka nanda wino ukuliwa kati wono malo ukuliwa ase wino ukulisa miskini which ulama nti bade ni kuchi kati uja kwesa angangu mchala ina like visiwa bibiri bisatu ina kati aba ina kolachi kala yabuziza kinyine bisibo nga musanvu ate mwasomeseza nti nyina okusiba nyina okuliwa ate nyina nokola ki nokuliisa kati naye nyine bisibo nga musanvu kati nkole ntya kakati eyo nyina okuliwa kati olaba nti baba bamukoze ki baba mukalubiriza kati kyebaba bamutaddeko kiba kigenda muviirako okujemera Allah subhanahu wa ta'ala mukifata uyalibadde akola ki amukondera mukitegeera kati Allah subhanahu wa ta'ala bulijjo atwagaliza ki lwaki omutambuzi yamugamba salako eswala lwaki Allah yatonda ebitundu by'ensi yabimanyi goyinza okuba ng'okuva wano okugenda katugambe tosina maheo nga tukwali dakika tano mu moto nyinga ate mu bitundu by'ensi ebirala sijja mutwalira wano hawa n'alinnya n'asetengeta n'ayambuka sijja mutwalira wano hawa nyinga gulamanga ki ng'okumpi kati gwoba olamulira ku mbeera efaanana bwetyo omuntu omuddu ono gw'omukoze ki ate nga Allah subhanahu wa ta'ala yakola ki yamwanguyiza kakati Allah kyagamba nti la yuridu Allah bikum yusra Allah abagaliza ki abagaliza bwangu wala yuridu bikum ki usra kati tulina obuzibu nti waliwo abasomesa basomesa okuvuganya omusomesa gundi yasomesa bwati ate nze omusomesa gundi simwagala kati nina okulaga nti omusomesa oyo kyeyosomesa kikyamu wadde nga kyekyali ekituufu kitegeera kati that's the way abasomesa gye basomesa kiwe kati olina kugamba nti nyina ebisiibo nga musanvu kati mbiri wentya nagamba nti yes biriwe era n'okuliisa okole ki kati olaja kugambaga sijja kubiriwa kati oba tumuyambye ate nga Allah subhanahu wa ta'ala yamuwa olukusa okiraba yamwanguyiza embeera nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba ku hadisi ya Ibn Abbas nti Allah subhanahu wa ta'ala takaffala omuntu omusiibi manya omukyala ayina olubuto naki n'ayonsa embeera zaabwe yazikola ki kugamba takaffala yazi kugamba nga bwono ogamba nti ensonga zi yazitwala kugamba yazibamalira yabamalira ensonga zaabwe balye baliise buli lunaku ki misikiina kigero ki ekigero ekya muddu like half kilo okiwulira kakati mukyala yabuuziza nti nyina ebisiibo byenyina okuliwa naye n'okuliisa kwennyini sikola ki nkole ntya kati kiba kitegeeza nti abakulembeze ng'abakulembeze umara baba bayina okutunuulira buli mbeera zaki z'abantu omukyalo oyo aba ateekwa okuweebwa
ye nyina teko kuwewa kubanga tasobola no mwana wa teko kuwewa nga sende ziva muchi obaisi mali na ye echo mkiso mubi aba somes aba kulembeze baba silamu ebyo tabitwala nga buvunanyizibwa okujjako okwambala ejjubba ne bagenda ne mu makanisa bibatwala nga byebikulu na No, I'm not going to be able to do it. Omwana oyo wani mbuza ti omwana oyo wani watatawe kati tata w'omwana oyo aba alina okutwala obuvunaanyizibwa obwo okulaba nga oliisa ng'akuliisiza kitegerekesa naye kiteekwa kubeera mu Ramadhani kati ne tata w'omwana wabeera talina busobozi then ekyo kiba kigenze ku stage ku stage ku stage endala na yogera ngo byangu yako toli mu mbejja wano Ah, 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 ah
wabula chichi kuatako katibi nabiyo nabiyo murumu yo yo jobo kireni inga jobo somera mkuru aani naziri yeri zija kuduka bi itini Allah azza wa jalla hada chabuz No. Vijeo, vijeo. Kujako biyobo inamo mugaso. Katugambe, for the student. Wa funde vitabu mlibrary. Peja genangu vishedinga. Ntio vijeke mitwe. Tuchina kugamba. Library ya kukutanza. Oyono na vitabu vyayo. Kati chobo inokola. Inokuwa te vitabu vyo. Nobituwala. Mutoireti. Bobo byagala nobi jayo nosoma byagala kusoma mu then nobi zayo bomaliriza byo kosi yo bikwate obibadde kitegereke wabula eno yo room yenu eno joina ko buyinza gifule nga eri dala empty mu bifanani wabwo bifanani batera kuteka like katika kundi ya mateyo kati kwale chikalamu okakola ki Goka shedinga kaka kafana ni goka jako mutwe obango ozivikira bote amazi. Na. Chenna chechim. Kati ogumusango goba kugwe. Kubanga Nabi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti omuntu yenna yeekubisa ekifaananyi. Oba akube ekifaananyi agenda kusabibwa yawma lukiyama omwoyo Allah agenda mugamba kale mukole namwe mubiteke mu omwoyo nga namwe mwakola nganze nange ebyange binabiteeka mu omwoyo kubanga toyina jogera kujja kitegeeza nti kigwera kukola ki gwera kuwendingako nga oli muki mugeyena kitegerekeza nam Pitirivu. Buli chokola mu kisiiwo. Empeera mpitirivu. Kyokulabirako. Kulya ddaaku. Kulya ddaaku. Gereta niya, ngenda kulya ddaaku kugobera Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nga bakuwandikako, yokoze sunna, okuwandikako, tuli ddaaku. Sina empeera mmeka? Twini wan. Naye nga buli kimu, empeera ki? Mpitirivu. Kitegerekeka. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ولو انا شوغا انيا تشي يا كاتي وين النيه يا Tukutama tumaze darasa. Njagenda kumatoki. Kwa cheta kukula angirida. Ni ushimanyi mutima kuhu. Ushimanyi mutima kuhu. Uli omu wanu. Amani chita agendo kukula after chit. Bogendo kufuna euzu. Iswale tuuse. Nogendo kufuna chit. Chiwa chita geza nti AAH. Yenia era nabi sallallahu alaihi wasallam yagamba ndi enia eberawa mu mutima tachetaka kuogera ati ngena kola kintu goni ngena kola nedda echo ewe na yonna bizure chetaka subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Stop shouting. Hey.
Oh,